olwaleero essigeddamu zirijjukidde yali abalamuzi b'endikito Kiwanuka yattibwa ku mulembe gwa Idi Amin Dada ng'emikolo gye bali ku kkooti enkulu mu Kampala. Pulezidenti Yoweri Museveni yabadde omugenyi omukulu nga kwetabyeko Ssaabalamuzi Olufensi Owonyidolo, abalamuzi ab'enjawulo, Ssaabalezi wa gavumenti Kirwa Kiwanuka n'ab'enganda za b'endikito Kiwanuka. Pulezidenti Museveni mu kwogera kwe awabudde essigeddamu okuliramu n'ebitongole ebirala mu kifo ky'okutunuulira okuwa obwetwaze. But I appeal to you all, consolidate, support this unity, this approach of agali awamuge kokolaki. But I don't think you could have talked of judicial independence with Idi Amin. He couldn't. Museveni atenderezza emirimu egyakolera b'endikito Kiwanuka mu nsonga y'okulungamya mu mateeka. I salute CJ Kiwanuka, especially for the opposing Mengo's opportunism of chauvinism. Now this one, of course, he was a martyr, but he was a martyr in a situation we thought he should not have been in the first place. Akubiriza abalamuzi okwekenneenya ensonga y'akakalu si kumala kakawa bulimuzi bwa musango kuba kijja kuleetera okweyongera kw'okutwalira amateeka mu ngalo. Museveni era asisiro n'awuliriza abaladesi lwaki bayingira mu nsonga z'enkaayana z'ettaka. The land disputes paralyze a lot of resources. So that's very interesting. I'm going to take it up because that one is much faster than settling marriages and what have you. Okay. Ku mukolo gwe Pulezidenti yasimiddeko abalamuzi abawummula okubadde eyali akulira abalamuzi ba kkooti enkulu y'okulamu bamwine ne yali omulamuzi wa kkooti etaputa ssemateeka omugenzi Letitia Kikonyogo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.